Mike Diku Amaga, musajja nzaalwa y'omu disitulikiti ya Arua ku kyalo Ombachi. Ono yali omu ku bazannyi ba Uganda Cranes abagenda mu mpaka ez'akamalirizo ezaali mu ggwanga lya Ghana mu mwaka gwa 1978. In Kumasi, we are like we were in Kampala. So all the support there was for us because we could indirect. Could indirect with them. Diku okusamba omupiira yakutandikira ku kisaawe ky'essomero lya St. Joseph's Ombachi kubanga kyali kinnyana mpindi okuva mu maka ga kitaawe. Wabula bw'atandika okusoma ku ADF Hills bamufuula kapteni wa ttiimu y'essomero. Those junior boys were a bit bigger. We couldn't compete in the primary school. But now, since they phased out junior, then we are almost now of teens, teenage. So that's when I started playing for my school. That is ADF Boys. Senior yajisomera ku ssomero lya St. Joseph's College Ombachi yeyongera okukaliza ennyo okusamba omupiira. I joined the school team when even I was in senior one. So I completed all those 4 years playing for the school. By then this Coca-Cola competition of today was called the Zakes Cup. And after the Minister of Education was Luimbazi Zake, during that time, Obote won. Ono era yakolako ng'akulira ebyemizannyo mu disitulikiti ya Arua ate n'asigala ng'asamba omupiira. Out of school, then out of sports. This is what is happening today. But in those days, once you are even working in a, working with in whichever office, you'll find most of those people were the ones playing, even the national team. Wano we yava okwegatta ku ttiimu ya Uganda Prisons. Diku yayanguwa okumatiza abatendesi ba ttiimu y'eggwanga era amangu ago yayitibwa mu ttiimu y'eggwanga ey'abato mu mwaka gwa 1974. The first game international football was a friendly against Libya. And you know, these Arabs are very, very fast players. They are very fast, but the only way to overcome them is they play fast, and after some time, they get tired. And then that's when sometimes we always get what? We get better of them. Cranes bwe yayitawo okugenda mu mpaka za Africa Cup of Nations ezaakamalirizo mu 1978 Diku y'omu ku bazannyi abalondebwamu. Diku agamba nti kino yalwawo okukkiriza nti yakituuseeko okutendekebwa nga beetegekera empaka za Africa na kwagamba nti kwali kwakasa mmeme. Some soft players didn't even like the training. They would call it is military training. The training was hard, I'm telling you the truth. It was hard. Unlike today. Empaka zitandise ttiimu ya Uganda Cranes yateekebwa mu kibuga Kumasi era nga baafuna obuwagizi obw'amaanyi okuva eri bannansi. Olunaku ttiimu y'eggwanga lwe yakyala mu lubiri lwa Kabaka wa Ashanti olw'ebyafaayo ennyo mu ggwanga lya Ghana nakati lumulabikira ng'olwabaddewo ssabbiiti eno. The opening ceremony was in Accra. It was done by the president, and that president was Acheng Pong, Ignatius Acheng Pong, General Acheng Pong. Then he made he communicated to the chief or the king of Asante, and that's where Kumasi is situated, and he's the one who hosted us in his palace, and these are some of the rare chances I got to dine with the king. Ono atubuulidde nti oluvannyuma lw'okulinnya ennyonyi nga agenda okusamba omupiira mu ttiimu y'eggwanga teyalowooza kuddayo okusoma wadde nga yali aweereddwa sikaala okusoma eby'ebyennyanja n'okutuusa kati Diku kino akyevuma. So all these things started happening very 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 swiftly. So it disorganized me. I didn't go to my school there. If you ask me about that question, I recall that I would have been a very big person or maybe a big fisheries officer, but I missed it because of football. Nga wayiseewo emyaka ena nga bakomyewo okuva e Ghana, Diku yava ku mupiira oluvannyuma lwa bakama be okumukweka ebbaluwa yali emubikira kitaawe nga baagala asooka agende e Rwanda okubasambira omupiira. Wano ku St. Joseph's College Ombachi, Mike Diku ye limu ku masomero ge yasambira omupiira ng'akyasoma. Wabula agamba nti wadde nga omupiira gwamuwa ettutumu, yejjusa lwaki yalekayo okusoma ebiseera bye ebisinga n'abimalira ku kusamba omupiira ate oluvannyuma n'atabaako kyagufunamu. Kulwa NTV wano mu Arua West Nile, nze Sam Mpoza.